Mpuliriza bulungi. Burkina Faso Traore yawamba. N'agamba bamuwe emyaka ebiri ategeka akalulu. Emyaka ebiri olwaweddeko yasabye emyaka emirala ena. Ompuliriza gye myaka mukaaga. Ompuliriza. Mugabe e Zimbabwe baamuggyako nakku. Owulira ne bamala omuwamba. Eyatwala obuyinza yali muntu we era alina Mukama Mugabe lizimu. Zimbabwe yagaana okutereera paka kati. Kyokka ng'Abannazimbabwe baali balwanye emyaka mingi. Munangagwa talina kyabakolera. Listen to understand. Museveni tabala kalulu. Jukira Museveni mission ye kukyusa buyinza bwa ggwanga Uganda. Naffe mission yaffe tekoma kukuggyako Museveni wabula kuteeka Kyagulanyi mu ntebe kubanga ye yetise interests zaffe nga Bannayuganda. Mpuliriza. Museveni baagala tubawe bakozesa obukyayi bwaffe bwe tubalinako tulwane naye nga bo be bafunamu ng'ate Museveni olwedde yakitukolako nti beeyambisa obukyayi abantu bwe balinako obote n'abweyambisa okufunamu okulwanira interests ze kubanga tosobola kungamba nti baali bagoba obote kutereeza era baatereeza toyinza kiŋŋamba balinganga abayoza engoye ne bamala ne bayanika mu ttaka nti obote kituufu teyali mulungi naye ate Museveni mubiita imuzi 20 okusinga obote kati kitegeeza bajjajjaffe baba baalwanira ki nti emyaka gino gye tutaagala Museveni n'okumulwanyisa kwe tumulwanyisa Museveni akimanyi tetumwagala era ayagala kweyambisa bukyayi bwe tumuyinako yaafunemu kati omuntu yenna ajja gy'oli n'akugamba nti akuba fomati y'akalulu oyo enemy ayina baakolera mu gavumenti ya Museveni nagambye Museveni abalaku tabala kalulu tebakulya ebinusu akimanyi tasobola yita mirembe mu mirembe kukyusa buyinza akimanyi y'ensonga lwaki asindika besigye gw'omanyi obulungi nti ddala besigye akolera Museveni n'amusindika n'ajja n'atugamba nti akalulu tebikola tugende mu nsiko twekalakaasi Museveni we twekalakasa sawa zino ne tumuggyako kituufu tuba tumuggyeko naye bajja kubeerawo interimu either mu paalamenti oba mu magye abagenda okusikola nga balina obuyinza ani gwe weesiga agenda okutuukiriza interests zo nti wanaabeerawo interimu sawa zino kiki ekigenda okuddako ekigenda okuddako ffe twagala buli agezaako okulaga nti alwanyisa Museveni era atwegattako alina kwegattako Kyagulanyi era alina mmusimba mabega kubanga Kyagulanyi yeetise interests zaffe uli tajja n'akulimbalimba nti waliwo omuntu omulala agenda okujja mu bajjeko Museveni ajje ayambe eggwanga lyaffe litereere okujjako omuntu yenna agenda yamba Museveni kweyubula gwe tunuulira kagibe mizikiti kagabe makanisa kagabe masinzizo kebeere opposition wali yaani gwe weesiga gw'ogamba nti bano bajja kubeerawo era tebalinaamuka Museveni zimu omusajja ali omu Kyagulanye tulwana tetulwana kuyamba Museveni wabula tuyamba tuwangula olutalo luno nga Bannayuganda eggwanga lyaffe litereere gwe tunuulira engeri gye bamulwanyisa n'abantu kika ki abamulwanyisa ani gwe weesigaawo besije mawu ani ani ayinza okutereeza gwe mubutubulire kale mu magye ani okugyako okwefuula nti kati sawa zino bamuwambye bamaze omuwamba kati anti kati batuweye emyaka ebiri tutegeka okulonda emyaka giba kigwako ebiri nti ate batuweye emyaka emirala etaano ng'olwo bakusiigako kazigo ng'obuuza biri kale kaleko kumbe bayamba kuddamu kweyubula engeri yokka gye tusobola okuteeka Kyagulanyi mu ntebe kugenda kulonda ne tubanja obuwanguzi bwaffe miro kubanga obujulizi tujja kuba tubuyina tulwana Kyagulanyi atuule mu ntebe tetukyalwana bino musimanyi Museveni kuvaako buvi kubanga ne Museveni takyayagala kubeeraku ayagala kuteekako bantu be kati omuntu yenna tajja n'akulimba nti waliyo abantu abalala nga tebali ku Kyagulanyi oba nga tebalina Kyagulanyi nga baagala Museveni agende era ng'ebigendererwa byabwe byakutereeza Uganda bakulimba Museveni yakuteerawo mu buli sekita waliyo bantu be omuntu gwe twesiga sawa zino eyeetisse ebyokunywa byaffe ye Kyagulanyi ali obu. Thank you.